So, what you get them, if that is what the children you want, it is fine. You wait for court to commit it to the high court, and then when you adjourn. The matter is coming up for measure as inquiries are still ongoing. Then we are praying for a next release.
abakola content sagala olire bonna gajja kufumbira mu mawulire okuva ku bitongole ebivunaanyizibwako okufulumya amawulire ga TikTok saagala ebifaananyi byamwe sibwagala mutegedde ne mu videos saagala videos zitya muwulidde n'abasirikale bange temubakuba mutegedde no TikTok no video recording muwulidde bwe naasanga recording ngenda muvunaana Your Worship, accused persons in court, the matter is standing draft convention as inquiries are still ongoing. The Honor will refer to adjournment made. Atlanta information inquiries continue. Further remanded. Yes, your consent. Yes. Sokera ddala okwetondera omubeeresa ebyagwawo mwetondera obwali bugenderevu. Just was a provocation of at a highest order meeting, the one of the that I was not very professional. No way somewhere. Naye embadde nsaba somanya bwoyinza okunyamba badde nkusaba onyambe ompise mu nkola ya kulipageezi sobole okuweebwa ekibonerezo ekisamu kyawe emwe kyakitokozesa. You don't have to cry. What you think or feel. Can we stop jeering? Abo bonna abasooza wano tewali mulamuzi mutegedde wano tewali mulamuzi tewali Katonda so tewali muntu asagira wano muno omusango wano ani oba atalumyangako munne oba navuma omuntu oba navuma ekintu ky'omuntu oli bw'aba yeetonda tokyafiiringa kyekiri ku mutima muleke ye expressing mutegedde ebyo ebyokusooza mu bujjeewo omuntu asigala muntu owulidde omuntu asigala muntu naawe nga bw'oyonoonye ewuwo n'obanga olina gw'olumiza ate n'omugamba bansonyiwe oyo omuntu bw'akuyisanga gwe bw'oyisa omuzibu oyo
owulira bulungi? Yes? Omusibe abeera musibe naye omusibe asigala alina eddembe. Asigala alina eddembe nga naawe bw'oddembe. Okay? Yes? Yes, so let us have respect. So, if that is what you want, it is fine. You wait for court to commit you to the high court, and then when you reach the high court, that is when you will, okay? Understood? Okay. Your matter is adjourned to the 22nd of May at 9 a.m. for motion. Inquiry is continuing. gange Zena Chiyemba Imelda Mama Martin mugenzi kati olwayo tubadde mu kooti wane matuganga bulijjo wabula ekyenjawulo ekibaddewo olwaleero omwami Musasizi Albert awanise omukono n'asaba okwetonda n'anneetondera n'asaba omulamuzi wakitoka ati nkomyewo wali Mwami Albert Musasizi akkiriza omusango kiddala yagukola wabula n'alaga kooti ti yagukola tagenderedde era bw'atyo n'anneetondera n'asaba akkiriza omusango era n'asaba bamuwe ekibonerezo era n'agamba nti mweteefuteefu okukisaavinga ekibonerezo ekijjamu ekyo kyeyakola mu kitonze kyendabyemu Albert yeewala kuleeta bujulizi ng'ebiyinja bitafali bitwasangawo ng'emiti eminene ennyo gye twasanga kubisiza omwana ng'emiguwa gye twasanga asibisiza omwana omugenzi tandika nti kituufu yeetondedde kooti nange nanneetondera naye nze nga maama sisobola kugamba nti nsobola okutwala okwetonda kwe kisooka kya byonna omwana wange talidda ekyokubiri omwana wange naye nsuubira yalaajana nga akubwa era naye nsuubira yeetonda ateeka okuba naye yamukubanga bwamwetondera naye Mwami Musasizi teyakkiriza kwetonda kwa Martin era nange sisobola kumala gakkiriza bwentyo kwetonda kwa Mwami Musasizi Albert kati nze nga maama kyensuubira Omwami Albert Musasizi engeri gyakkirizaamu omusango nti ddala yaguzza kyemmanyi nti agenda kwanguyiza kooti bateeke mu kooti enkulu Musasizi avunaanibwa omusango gwe yazza era weebwa ekibonerezo ekyo ekyenkanankana nekiyakola okutta omwana kubanga n'omwana oyo emyaka gyalimu omwana si wange nze omwana wa ggwanga ngera bwe tulaba ensi bwensaasira nga bwe tulaba abantu bwe bakuŋŋaana bemmanyi ne besimanyi kati omwana si wange nzekka omwana yali wa ggwanga lyonna n'olw'ensonga eyo Omwami Musasizi Albert nze ndowooza kati nga bwakkiriza omusango ogwo nti kooti egenda kumuwa ekibonerezo kyennyini ekijjamu ekyo kyennyini kyakkiriza kye yakola kiddala yatta gange nze Naafuka Betty olwaleero tubadde mu kooti Mwami Musasizi avuddeyo n'ayogera amazima amatuufu nti omwana waffe ye yamutta era neyeetondera ne muganda waffe ekikulira naye tusaba nga bwasazeewo najja n'ayogera amazima era twagala twongere tufune obwenkanya kuba buli omu akitegedde ekituufu ayagadde okubanga ayanguya ensonga obutaleeta bujulizi bwonna era n'asalawo neyeetonda mu maaso g'abantu nga tuli mu kooti neyeetondera ne muganda waffe omwana we gwe yamuttira naye okwetonda kwe tukuwuliriza bulungi kuba n'omwana waffe yeetonda
ng'alaajana mu kaseera ke yamuttiramu. Akaseera ke yamuttiramu omwana waffe yalaajana mpaka we yamutta. Naye tusaba naffe kooti ekole obwenkanya ku kibonerezo ky'omwami oyo kuba yasazeewo ne yeetonda, naye kati naffe omwana waffe yamwetondera n'alaajana mu kaseera ke yamutuusizamu obulabe kumutta n'atawuliriza bulumi bwe yaliko. Naffe tulina obulumi obw'amaanyi era tukabiza n'amaziga olwaleero bwe tujjukira obulumi bwe yatuusa ku mwana waffe. Erinnya lyange nze Muganzi Mariam. Olunaku olwaleero tubadde mu kooti, naye ekibadde mu kooti olwaleero kyewuunyisizza. Omusibe Herbert Musaasizi avuddeyo n'asaba plea again era n'atwetondera n'otwetondera. Kakati ekintu ekyo situkitegedde bulungi. Kati tetumanyi kikigenda maaso, naye ng'omulamuzi agambye nti ssaawa yonna tugenda mu High Court tulabe ekibonerezo kye bagenda okumuwa. Ebibadde mu kooti olwaleero. Naye ffe nga bazadde b'omwana tukyalina obulumi. Yadde yeetonze naye tekigenda kuzza mwana waffe. Obulumi tulina bungi. Naye tusaba Mukama atukwatireko lisobole okuggwa. Yes, The matter is coming up for mention as inquiries are still ongoing. We are praying for a next release. Inquiries continue. Erinnya lyange nze Nabbanja Helen Nalongo, maama wa Vincent. Kati twafuna amawulire g'okuttibwa kwa Vincent ng'ennaku z'omwezi 23 ekiro. Mu kiro twagenda okutuuka ku ssiini nga Vincent attiddwa. Kale nga maama twayisibwa si bulungi era twasangawo abantu abaliwo ne poliisi mu budde obwo twagisangawo. Mu bulumi obw'ekika ekya waggulu twasanga abatuuze baatulinze dda kubanga era be baatuyita okutuuka okusanga Vincent. Vincent oyo yali ate ekyewuunyisa baali ba mukwano okusookera ddala n'oyo Masaaba. Baali ba mukwano era nga Masaaba babeera mu kifo kyekimu kubanga babeeranga mu kiti bonna. Masaaba ne baawukana n'agenda gy'agenda ne Vincent n'abeeramu mu kiti ng'akola. Kati mu kukola kwabwe okwo Vincent yabeeramu. Masaaba yalina omuwala gwakwana, omuwala oyo gwe bayita Nanfuka Joan. Baamukwananga. Nanfuka oyo yali mukyala wa Masaaba okusooka, naye nga balina akazigo we babeera. Ne bafunamu obutakkanya ng'abantu bafuna obutakkaanya. Masaaba n'asulawo Joan n'agenda. Ndowooza akaseera ne kayita nga Nanfuka abeera yekka. Ng'omuntu alina obulamu era alina omusaayi, Nanfuka ne yeegwanyiza okubeera ne Vincent. Era Vincent yakwata Nanfuka n'amuleetera ku jjajjaawe ono. Bw'amumuleetera n'amumulaga nti jjajja nfunye omukyala. Emyaka gyabwe gye baamala ng'afunye omukyala ne baddayo. Kye tutaamanya nti oli yasigalamu omutima ogwagala ki? Ogwagala omukyala oyo. Oluvannyuma ennyo tuba tuli awo twawulira nti Vincent attiddwa. Tugenda okutuukawo bo ng'abantu olwatulaba baatubuulirirawo teri mulala Sevviisi, ffe tumulabye abadde Masaaba. Masaaba ya Sevviisi ng'amuttira Joan. Naye
era mu kyo bambi baatuyamba abatuuze b'omu Kiti baanoonya Masaaba ku lunaku olwaddako ne bamutuwa ne tumuleeta Masaaba ne bamutwala ku poliisi paka kati okutuuka wano tuli ku kkooti wano we tuli ku kkooti bakyamusomera omusango tannatuuka kwewozaako naye nga ffe abazadde mutuufu tulina obulumi ng'abantu kubanga toyinza omuntu ye wali ku poliisi nze kukwogerako naye yalaga nti alaba awulira bubi kye yakoze naye ate ffe ku sayidi ey'abazadde ate ffe tulina obulumi bunene nnyo ng'abazadde abazaala Viise kubanga Viise emyaka gy'abaddemu alese abaana 2 abaana abo tebaliiko agenda bayamba tebayinaani okujjako ffe bajjajja era nga ffe bawadde ogwo omugugu ogw'okwetikka kati ekyokubiri Viise emyaka egikola gye yandirabiriddemu ffe abazadde Viise mwafiiridde era ne kituwa obulumi obw'amaanyi kati tulina obulumi obwaffe obw'okuzaala ne tubeera n'obulumi obw'abaana bano ate era baatulekedde naye ffe kye tusaba gavumenti etuyambe abantu ng'abo abatta bannaabwe nabo babawenga ebibonerezo ebijja mu muntu ky'abaakoze eky'okutta omuntu kubanga ono waffe alaga yasooka n'atuga ate oluvannyuma ennyo ng'ayagala okukakasiza ddala nti amuttira ddala n'amuteekako n'ebiwundu ebiraga nti amuttidde ddala ebiwundu 3 eby'omuddiriŋŋanwa n'afumita eky'omutima n'afumita eky'olubuto n'amala n'amusala ne mu kibatu ky'engalo kale kyatuluma nnyo ffe ng'abazadde kyatukola bubi era twalumwa era Viise twamuziika ndwali olunaku olwaddirira Empigi Kakoola gye twaziika Viise naye kiffe tusaba bwenkanya ng'abazadde tusaba bwenkanya kubanga ffe tulina obulumi ye bw'atasobola kulaba kubanga ne bwe tumulabako obulabi amaziga gayunguka ng'abazadde tusaba bwenkanya kkooti ebeere yakisa naffe etunule mu nsonga yaffe nga tusaba obwenkanya obwo. Nabbanja Helen nga 23 ogwokusatu. Bwenkanya kubanga obulumi omwana muzzukulu wange bwe yatulekera bunene nnyo olw'ensonga maama we amuzaala gy'ali naye obudde buno takyategeera ate ng'omwana ono yali atandise okufuna ekifaananyi ekituusa ku maama we obuyambi olw'ensonga kuba maama we ali ku kizinga ebyekizinga byayonooneka n'akomera ddala kuba yali ayina amaato bwe baagokya n'abeera ku kizinga omwana n'avaayo n'ajja eno ku lukalu anoonyezenga maama we akasente ke banaaliisa baganda be naye kati obudde buno baganda be abato baasigaza taata waabwe abazaala yafa maama we taata baawe gwe yali ayina yamulekera abaana abato bali abaana 4 mabujje kyokka ate ono mutabani we ate naye amulekedde abazzukulu bameka 2 kyokka ku ssaawa eno ne bw'omugamba nti linnya bakutwala e Kampala oyogere ku nsonga z'omwana wo tasobola kubanga ne wajja ekikumi takyakola ki takyalabawo kati ffe tusuubira mu kkooti kubanga obulumi bwe tulina bwakutunula ku muntu oyo ng'alaga nti ye alinga ataatusobya tusaba obwenkanya naye bamufunire ekibonerezo ekijiira ddala mu kibonerezo kye yalekera munne enfa gye yafaamu. Nze Eva Nasanga Kabanda Buwambo. Erinnya lyange nze Kabonga John nga Viise yali mutabani wange mwana wa mwannyinaze ate era nga ye mwana gwe nali bebamu ku baana be nali nkozesa abanyambako okukola nabo ku mirimu gye nali nkola. So Viise olunaku lwafa nga bukya ku Sande nasiiba njogera naye okuviira ddala wiiki eyo yonna
olw'ensonga nali nina emirimu gye mmutwalako okukola. Naye viise nasemba okwogera naye ku ssaawa zaali 2:30 ez'ekiro. Bwe ntyo ne mmugamba bwe naakeera ku makya ne nkusanga nga tonnatuuka ngenda kukuleka ko ye kojja ngenda keera. Wabula ziba ziwera ssaawa 6 ogw'ekiro. Ne wabeerawo omukyala n'ankubira essimu n'ambuuza Viise omumanyi nti Viise balwanye ne munne n'amutta. Kati nze nalowooza oba Viise yafudde ne nziramu ne mmukubira essimu nti ddala kituufu ani afudde? Viise bamusse. Bwe ntyo kwe kufuluma ne mpita bannange ne tukwata emmotoka ogenda okutuuka mu kiti nga ddala omutabani gwe nasembye okwogera naye nga gwe basse. Bwe ntyo ne kinzigwako ate ng'amusse babadde baalinga batera okubeera naye mu kiti kuba nze navuganga emmotoka olumu nga njagala Viise omuvubuka oyo ne mmusanga nga bali bonna mu kiti. Bwe ntyo kyanzigwako. Nze kyensuubira mu kkooti njagala omuvubuka oyo tukale ffe tufune obwenkanya ku kyatuuka ku mwana waffe kuba takyasobola kudda. Kyenjagala kkooti enoonyereze mu butuufu ekyaviirako omwa Viise okufa. Wabula ogisalamu n'ogiwewulawewulayo. Iyo. Kompaayo koni. Kati. Ako. Ateka.